Haji, sooka ojje ensonga ziggwe bulungi nnyo. Nambwayo naawe tuuka wano. Enkaayana ziggwere ddala ddala, buli omu ekyapa afunye kikye. Haji Ketti, anti kikino kibadde kiva Muhammad Kamoga nekidda mu nekidda mu Suuna Ben, nekidda mu Suuna Ben ya Nambwayo Mary, nekidda mu Suuna Ben. Kiri mu Suuna Ben. Kati Haji, ate kiri Kino kiri mu mannya ga Nambwayo Mary. Kiri mu mannya ga Nambwayi Mary. Kamoga Muhammad, kidda mu Nambwayo Mary. Kati ekyo kitegeeza ki, Haji? Kitegeeza nti buli omu afunye ekyapa kye. Tebakuwulira bulungi. Buli omu afunye ekyapa kye era akkirizibwa kukikolako kyonna kyayagadde. Ate kiri mu mannya ge. Buli omu kiri mu mannya ga buli omu. Twese tutega akabanga naye tugeza kujanguya buli omu afune ekyapa kye nga kirinako bizibu, kubanga ekyapa kino kubaddewo obuzibu nti kubaddeko caveat, kyona kiwa caveat, nambwayo kisaba court order. Tetulina okuza mu process yonna genda mu kooti funa court order, ezijja court order, ate okuva nyuma tujje kuti tuddemu tukyuse. So transfer eyo yebanga kyakyusa kuli mwezi nga 19, kyakyuse eggulo. Kati Kino kyakyuse eggulo nga 19 ogwokusatu 2025, ate kino ekyassuuna kyakyuse nga 17 ogwokusatu 2025. So kitegeeza noba bakozesa ki, era amannya ago agali mu byapa bino era gegali ne mu land office. So abantu bano balokibombi bamanyi, tetubasaba bakwatagane bulungi, balabirire omwana waabwe.